Amanya Jumba Ashraf ngamva kutambala era nga nali muyizi wano eyasoma omulimu gwoko kyebyuma mu intake eya 2023. Okujja wano eno ndi mwana eyava ebutambala ku kaalo mu bulo naye nga nalina certificate 3 esookera ddala nalina eya P7 n'eya senior 4 n'eya senior 6 tuyinza okwebuuza gwaziyina ezo munnaye wakimaki wano naye we namaliriza senior 6 ngenda okunoonya omulimu ng'omuvubuka nga buli w'otuuka bakubuuza ssebo tukuwa omulimu osobola kola guliwa ng'okanya kimu gonna gwompa gonna gwompa golooza ogamba gonna gwompa ssente ze babagenda okuwa zenkanawa y'embeera gye nalimu okumala emyaka egiwera paka we nafuna akakisa muno bakireere sife ebiseera ebyo nga tolina mirimu oba oyagala nnyo okubeera ku mikolo wowulidde omukolo ng'ogenda nga tusangayo chairman ng'ayisa akalango nti waliwo omukisa ogw'okugenda Museveni yateekawo program tugende tusome ebyemikono ku bwereere naye ng'ekyetaagisa kugenda kusayininga form ku district nange nagamba munnaye tomanya Katonda ayisirizza wano eno kwe kukwata ekkubo bukolokolo ne ngenda ku district ne nzijiza epapula mangu ddala waita wiiki 2 nga bankubira essimu nti tukwetaaga e Kayunga naye tobaako nakyoleeta mpozi engoye n'akatimba ne ngamba sigasikikkiriza kwe kutuuka wano ne nvuga emyezi gyange mukaaga emyezi mukaaga nga nsoma omulimu gw'okwokya ebyuma mpa obujulizi nti emyezi omukaaga gye nasoma omulimu gw'okwokya ebyuma ndayira ginsingira emyaka 16 gye namala mu P7 senior 4 ne senior 6 lwansonga nti kati wano wendi emyezi omukaaga sijejjusa anti enfaanana mugiraba yeeyogerera yokka era ntwala kakisa okwebaza President Museveni era baminisita bwenna nsaba tutuusa obubaka buno eri mukama waffe jajjaffe nti abazzukulu bagamba 2026 tova ku mail Museveni oye Museveni oye munaye eyo story yange ngawe mundaba kati sawa zino sobola kulemererwa kwegulira kasukaali engoye akagatto naye nga byonna omununuzi wange President Yoweri Kaguta Museveni nsaba mukama amukuume ne project yeno esigale ng'egenda mu maaso tomanya naffe abaana be tunaazaala bali kiganyulwamu Museveni oye Museveni oye nekirala nebaza Kayunga hub banaye zino hub eko zikola nebaza administration abajase ba mindset tubebaliza ddala banaye mwakolera ddala omulimu hub ekola naddala ye Kayunga endala nyinza obutamanya ne product muziraba era mu bbanga erijja ndowooza mu maaso awo tujja tandika kujja wano kulambula nga twevuga nga tuwa bujulizi tusabe Katonda atuteremu obwangu akuume omukulembeze waffe President Yoweri Kaguta Museveni tulaba 2026 aludde Museveni oye Museveni oye ntwala akakisa kano abagenyi baffe buli omu mu kiti kye nsaba ntwala omukisa guno okubeebaza ti nsanyuse nnyo okubalaba banaye munansonyiwa olw'eddoboozi lyange lyayonoonese naye lyayonoonese lw'amasanyu ge nnina nze ndi musanyufu nnyo okubeera nga najja wano kuhabwa erinnya eryange nze nanno zisyama nga nakola tailoring in fashion kye bayita okyalaani nasoma kutunga nava mu disitulikiti y'e Kayunga era nali mbeera awo kangulumira bifo nga sinajja ku habu nakola P7 kati nga we mumanyi omwana ow'obuwala muvaka P7 tuvubuka kale ne tweyisa mu ngeri bazadde baffe tebaba tepati tatendese olw'okuba nga tulina bye twetaaga ne ngwa mu nsobi ze nali ziteekeddwa kugwa mu so my life got messed up ne mbeera awo ku kyalo nga nzunga buzunzi ne mbonabona nefuna omukisa diso we Kayunga
natuga manti egangama bazimbyeyo presidential hub. That is ngaba mazo tikira first intake. Kuba nali neremeredwa nga nange kenyini. Siche kiririza mne ngambo wae kantu wale guno mukisa newandi. Seto manya Allah chaleta. Guinzo kuba gwe mukisa gwange. Nenzijane newandi salhamdulillah. Nebanzikiriza. Nenyingira. Nensoma ukutunga. Mkwano in 6 months. Nali nsobolo ukutunga. Nsabo kweba zaba somesa vange. Mr. Jemba. Banaye wansomesa. Master Jemba nkweba zanyo kuba gwanfude kino chendi. Master Baker, gwanfude kino chendi. Manager wangu omulungi watuisa bulungi nyonga tutuuse wano. Abazadde banga abalungi mbeba zokunzikiriza okubanga mwakola ki? Senga wange be yasobodde okujja ne mami wange. Mbasaba mujjeko wano bamikwano. Nze gwe mulaba wano luno olugoye lw'ennyamba denze yalwetungira. Gwe mpapu we material ngamba kyoyagala mukwano siyinza kuviirako awo. Nkwambaza okuva ku mutwe paka wansi nga nkozesa bigere na mikono gyange gino. Neba zahabu olw'okuba nga yampa skill gye nnina kati. Kuba kati ndi musanyufu yenfudde kikyendi. Sikyasobola gwa mu nsobi ze nasooka kugwa mwera bawala bannange. Mwetanire nnyo ebintu bino. Temugenda kola nsobi. Kuba omuntu eyeekolera tokola nsobi. Seegomba kuba byonna mbyetuusaako. Era nebaza nnyo jjajja waffe His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Tova ku maini. Bazzukulu bo tukwetaaga. Abalinga nze n'abansinga tukwetaaga. Asante sana. Kubanga ebyenjigiriza byetusoma ebbanga eddene tebituyigiriza kweyimirizaawo. Tebiyigiriza muntu kutandika kalimu. Omwana afuna degree nadda ku luguudo n'anoonya omulimu. Kubanga baamugamba mbu afunye degree eriye ya peni ye mugeze nnyo era yanabeera successful. Anabaayiza okutunga mbu yajja kuba tasomye. N'olwekyo omwana afaayo kubanga abeera mu class okusinga okugenda okuyiga eky'omu mutwe. So government bwetudde ne tulaba ensobi bwetugikoze. Omuzungu yaleka curriculum. Yaleka atutendese kusoma ku Napoleon Bonaparte. Omusajja yafuga France yalwana entalo. N'okulanga wasoma Napoleon Bonaparte naye nga tolina bw'omuteeka mu sepiki kumufumba ku mulya. So eyayize okutunga esaati, eyayize okutunga ekiteteeyi n'akusingira wala kuba asobola okufuna olukumi olw'olunaku gwe tolina bw'oleeta musajja muzungu oli gwe wayiga kumuteeka mu sepiki ku mulya. Kati tweyanza. Government leero bwesituse. Negamba tukyuseemu tuddeyo ku nnono. Tukuze omwana amanyi okuluka omukeeka. Tutendeko omwana asobole okukola ekitanda. Ndabye ekitanda wali eky'eddwaliro. Tubadde tuyisa ssente mu parliament ezigula ebintu ebikozesebwa mu malwaliro ng'ekitanda kimu kigula essente zitaka wa bukadde butaano. Naye kye bakoze wano kikola kigula miliyoni emu. Awo wetwebaliza President Museveni olw'ekirooto ekyo kutandika okiteeka mu nkola. Era yeebale nnyo yeebalire ddala. N'olwekyo twebaza nnyo abaana mwenna abasomye mbayozaayoza. Naye mbasaba genda ogatteko ku mukadde wo totoola ku ebyo by'alina. Kibi nnyo nnyo okugenda ogamba kati mukadde wo nti mmaze okusoma naye ate tunda ettaka tugule bodaboda kubanga bweneekumenya amagulu. Bwe banakuba katayimbwa bagitwale ojja kusigala olesa amaziga mangi mu mutima gw'omuzadde akuweredde. N'olwekyo tubayozaabuza mwebale nnyo mwebalire ddala okusoma. Ate tubasabye musome mubiteeke mu nkola mulete ssanyu mu mitima gy'abakadde bamwe era mubongereko bwongezi.
abayizi abasomye tujja kuyita mu nkola yaffe ya government nga tutegeeza president nga tuyita mu cabinet ne parliament okulaba nti mba musomye baba we tools abasomye okubajja mwagala landa kino landa si landa abakola enviri mwagala dryer aba ebyuma baagala welding machine abaketaringi mwagala oveni kale ebintu tugenda kubisaba omukulembeze w'eggwanga naye ngekikulu kati ekiriwo omukulembeze yantumye mbagambe ebintu bisatu omukulembeze yangambye nga mpadde obukulu genda otegeeza abavubuka ababato balwanyise obuli bw'enguzi mu bitundu byabwe singa tumalawo obuli bw'enguzi mujja kufuna sente ezinaamala ezinaatugulira tools ezo zituyambye nga bw'oba omaze okusoma ofuna tools ezikutwala mu maaso then omukulembeze yasabye ekyokubiri mbayigirize ekigambo omwoyo gwa ggwanga patriotism omukulembeze namugambye muzeeyi totumye weesitukidde nze oledde otumye ali patriotic yensonga lwaki wembadde nzija wano abawagizi bafe aba patriotism tebalutumidde mwana aba pierro yu baze njagala olw'ensonga y'obudde tetujja kusanyuka nnyo njagala abavubuka okubakubiriza nti waliwo ensawo yateekebwawo gye tuyita youth livelihood bwe mba mugenze mu banka eya centenary ebali okumpi mbabuuze omuvubuka yeewola otya ssente nga talina musingo ku sente ziri eza gavumenti ezateebwawo eza PDM za mirundi mingi tulina PDM ezigenda ku miruka nga buli muluka gwa Uganda gufuna obukadde 18 buli mwaka kati abafunye guno omulundi bwe baba basuubudde bajja kuzizaayo n'abalala bazibawe naye gavumenti ejja kuba eyongerayo n'endala ng'ezibongera then waliwo PDM ono gyayogerako ey'abavubuka kati abavubuka tulina youth livelihood tulina emyoga egy'emyoga bagisasuliramu ku wendi bagitaniye enkola eya post bank sente ezo baziweereza ku application eya wendi abantu ne bazifuna ne musobola ozeeyambisa so kati ngamu abafunye skills ngenda bakubiriza mulabye community development officer we Mukono simanyi oba waali oba we Kayunga ajja abanyonyole ki kye mwetaaga okuapplyinga sente ezo musobola okugenda okufuna sente ezo mutandike okwewola nabaddeko mu bitundu bya Arua omuvuka yafuna sente za PDM mu muluka gwe yafuna akakadde katya kamu n'agula kabeji n'agula ne watermelon sente ezo ziyagula mu kabeji ne watermelon mu myezi mukaaga awezeza milioni mukaaga kati yalina omudaala gumu kati awezeza emidaala ena kati ne sente za gavumenti ze baamuwa milioni emu yagizizaayo kati tewali amubanja so nsuubira nti abavubuka tusobola okwekulaakulanya kubanga ffenna tulina bwe twatandikira nange natandikira mu kutunda mazzi mama yafumbanga walagi ono wedramu oyo wapipa emandule n'ansomesa nefunako abazira kisa ne bankwatirako kati ne President Museveni sijja gamba nti yansomesa kubanga nze we nkulidde agenza okusanga nga ndi mu university ndowooza wano emabega wano okuleeta UPE ne Universal Primary Education nze munabadde nayiseemu naye naye yampa yange mapolio nesiramala so naye mwebaza yange maki so mwe abalina omukisa nti musomye skilling ku President Museveni mumwagale nnyo President Museveni mukole ki kuba abawadde chance okufuna amagezi g'ogenda okuvunda nago mu mutwe gwammwe so era ffe twali twakatandika bino ebintu baatuwanga ebikozesebwa njagala babbirako lwaki balekerawo bituwa bwe baatuwanga akakadde ka ssente nga tugenda ku kyeyo maama Nantaba yakyogeddeko bwe baatuwanga ekyalaani nga tukitunda bwe baatuwanga tools nga tuzitunda president n'agamba kansooke nnindeko naye nga bwe mugeye nti katutegedde amakulu ga kino ekintu ffe tujja kirwana mu kabineeti tusobole okuddamu okukolebwa kubanga muzeeyi yafulumyanga abaana n'akuwa akakadde k'otandikirako entandikwa n'ekikolo oba saluuni n'akuwa bagita hairdress bagita dryer n'akuwa ekikisala embaawo n'akuwa byonna ng'abikuwa naye ng'abaana babitunda naye kati mbeebaza kubanga mwategeera omulimu gwa president we Kaguta Museveni mwebale kujja kusoma era nze nazze wano kubawa bujulizi
tife Kampala baka training abana basuka mitwala abiri abasuka sija ganti gali abiri nega suka mchimu guno gwako mwaka basuka kuba guno mulundi gwembadde wane Kampala twakati tutikira abana buli sawa buli dakika nga tukira buki mutikizi tulina centers fetwa singze nyingi mu Kampala eranga honorable gabafuka bwagambye tugenda kusaba at least buli district mbere mu center bweti neba za abantu be Kayunga abawaye kifo kino okulaba nga kisobola okuteeka mu abaana namwe nembebaza okuba nti mwakkiriza okujja guno omuntu tuguyita gwa mu mikono tuguyita gwa mu mutwe kubanga otambula n'omutwe gwo ngengo ina capital yo wantu akiraba mu COVID abantu batuula awaka ne wasaluni teyatuula ombazi teyatuula atunga ekyala teyatunda teyatuula owemigati teyatuula owa keks teyatuula twabuuzanga bubuuza tyani alina keks nti wali owomuwala oli yasomera mu skilling mugende era nze Kampala wemba n'omukolo nze nnoonya wa skilling yasomera wa Dr. Katana mane Dr. Katana tumwebaza kubanga bino byonna mmanyi ti abiri waggulu yeebala nnyo badala kubanga nze mbuuza eyasomera eyo yaluwa tinkolera keks bwemba n'omukolo gw'embaga mbuuza eyasomera mu skilling ya President Museveni yaluwa nti bali wali timwekolemu omulimu nga mbawaayo akakadde kange bakola ki nga banfumbira nga bafuna capital n'olwekyo nsaba tukozesa omutwe gwaffe gwe tusomye waliwo omwala yagambye nti mwetege mwetege nsobole okulaba ng'abantu babalaba gwe labisa omutindo gw'oyize wano obagambe nti nze asinga fenna singa sitwetega President we Kaguta Museveni teyali tulabye naye twetega n'asobola okukola ki ate mulina chance timufunye okwetega kwe kwetega mulimu kwe kwetega tewetegekera musajja tewetegekera mukazi wetega nga wetegekera ekiru ky'osobola okukola n'olwo ky'osaba twetege nga tumanyi bye tugenda okukola era tulage tize bwembeera mu saluni siri ku lugambo nze nze kukola ku nviiri za mukyala tomulekamu na bizigo bigenda kumwokya kubanga okola ki kubanga okyanyumya mbozo onyumya oli bamugobye awaka bakoze bati bakoze batya oye oye kanawe janguwe kubiwa na ekifaananyi kukibeeramu mukiyingiremu twatugenda mu speech zino njawulo nsaba tukubeko mu ngalo ez'amaanyi Our dear minister, you can think he has been a minister for 30 years. Kind of person. So we thank the president who is. We have state house staff. We have SPA Katsave here. We all work together at state house.